Mu kitambiro ky'emmisa eky'okusabira omubiri gw'omugenzi yaliko ssaabawandiisi wa UNEB Matthew Barry Baliake Bukenya eyava mu bulamu bw'ensi eno ku bbalaza ya ssabbiiti ewedde eyimbiddwa Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Paul Ssemwogerere ku Lutikko e Lubaga. Yeetabiddwamu abakungubazi ab'enjawulo ng'Obwakabaka bwa Buganda bubadde bukulembeddwa Minisita wa Ssaabasajja Kabaka avunaanyizibwa ku byenjigiriza, ebyobulamu wamu n'enkulaakulana z'abantu ba Kabaka Oweekitiibwa Cotilda Nakate. Mu kukulembera okuyimba ekitambiro ky'emmisa kino eky'okusabira omubiri gw'omugenzi Bukenya, Ssaabasumba Paul Ssemwogerere atendereza emirimu amakulu omugenzi gy'alese akoledde eggwanga wamu ne mu nsiike y'ebyenjigiriza. Oluvannyuma lw'okuyimba ekitambiro ky'emmisa kino wazzeewo okwogera okw'enjawulo ng'Obwakabaka bwa Buganda obubadde bukulembeddwa Minisita w'ebyobulamu ebyenjigiriza wamu n'enkulaakulana z'abantu ba Kabaka mu Buganda Oweekitiibwa Cotilda Nakate butegeezezza ng'okufa kw'omugenzi Matthew Bukenya nga bwe kuleseewo eddibu eddene mu kisaawe ky'ebyenjigiriza. Okufa kwe kwaleseewo eddibu ddene mu kisaawe ky'ebyenjigiriza wadde nga yali yawummula emirimu gye mu butongole. Obwakabaka bwa Buganda bukikkaatirizza ng'obukulembeze bw'omugenzi Matthew Bukenya nga bwe bwakola nnyo okulwanyisa ekibba bigezo ekyali kisusse wano mu ggwanga era nga bukakasizza nga bugenda okulafuubana ennyo okulaba ng'ebyo byonna omugenzi bye yalafuubanira mu nsiika y'ebyenjigiriza bisigalawo. Obukulembeze bwe bujjukirwa nnyo olw'okulwanyisa emize gy'obukulukya mu bigezo ebyakamalirizo ku primary ne secondary. Obuganda ne Uganda bijja kwongera okulwanirira kye yalafuubanira nga tukubiriza abaweereza mu bunyiikivu okukola obutaweera ate mu bwerufu. Okwawukanako n'omukolo gw'okuganzika ebimuli ku ssanduuko y'omugenzi, omukolo guno omugenzi kigambibwa nti teyagwagala ng'akyali mulamu wabula ng'ab'enganda ze bakkirizzaako abantu ba lubatu bokka okugukola okuli nnamwandu n'abaana be kw'otadde n'ab'ekitongole kya UNEB. Mu bubaka bw'omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Major Retired Jessica Alupo obusomeddwa akulira ekitongole ekivunaanyizibwa ku byenjigiriza mu matendekero aga waggulu ekya National Council for Higher Education, omukenkufu Mary Okwakol agamba nti omugenzi Matthew Bukenya alese eddibu ddene nnyo mu ggwanga kuba abadde yeebuuzibwako mu buli kimu mu nsiika y'ebyenjigiriza era bw'atyo n'amutendereza obukozi wamu n'obuvumu bw'azze ayolesa mu mirimu gye. Kenya. But in summary, Mr. Bukenya gave exemplary and selfless service to UNEB. With an impeccable record of integrity and dedication. So we thank him very much. He will be missed dearly by not only his family, but the country at large. Retired Jessica Alupo awaddeyo obukadde butaano mu kuteekateeka ebyamaziika g'omugenzi kabona abukwasizza famire y'omugenzi. Ssentebe w'olukiiko olufuzi olw'ekibiina ky'ebigezo mu ggwanga ki UNEB omukenkufu Celestino Obua atenderezza omugenzi nga bw'azze aweereza mu bifo ebyenjawulo mu kibiina kino awatali kwetiirira era n'agamba nti enkulaakulana ez'enjawulo nnyingi yaleka azibazeewo mu kitongole kino okuli okuzimba ekitebe ky'ebigezo eky'ekyambogo of UNEB, which spanned over a period of 21 years. The board made very many achievements that include, among others, construction of the headquarters building for UNEB at Chambogo, setting up a modern printing press at Chambogo, and starting of printing of examinations in-house. Previously, we used to outsource the printing of examinations. Abafamire y'omugenzi nga bakulembeddwamu muwala w'omugenzi Claire Bukenya Musoke beebazizza omukulembeze w'eggwanga olw'omukwano ogwalaze kitaabo okuvanga akyakolamu UNEB okutuusa lwe yavudde mu bulamu bw'ensi eno wabula na buli muntu ssekinnoomu ababeereddewo mu kaseera kano akazibu. This opportunity to thank His Excellency the President of Uganda for the wonderful relationship he had with our father. I thank Mama Janet, the Minister of Education.
oluvanyuma mubiri gw'omugenzi gujiddwa mu lutikko e Lubaga bwe gutyo ne gutwalibwa mu maka ge Najja Nankumbi gye gugenda okujjibwa olunaku olw'enkya gutwalibwa e Bukulula Masaka gye gugenda okuziikibwa. Kinajjukirwa nti omugenzi omukenkufu Bukenya Matthew yava mu bulamu bw'ensi eno ku bbalaza ya ssabbiiti eno era mu mwaka gwa 1996 yalondebwa ng'amyuka ssaabawandiisi w'ekibiina kino ekya UNEB. Olwo n'asuumusibwa n'afuuka ssaabawandiisi w'ekibiina kino omujjuvu mu mwaka gwa 1997 ng'azzaaweereza mu kifo kino okutuusa mu mwaka gwa 2016 lwe yawummula. Karol Nakibuule y'abaddeyo ku lw'amasukkulumu. Kiriza okwetukuza ne mwoyo mutukirivu